kale nze salina sif mwasuze mutya muje baleke ja lero mwe balokubanga mugobera mukutu guno gwangana lifestyle chemukola cha beira cha tendo njagala bad jukizako nteekateeka yabangiddwawo oba offer eyateereddwawo egana lifestyle okubanga tempozi gwe nkuba kyeyali nga otusize ebbanga obanga otusize ekise ekikomawo mu Uganda offer eno oyinza ogifunamu kuba ku noti musanvu noti emukyenda mu mukaaga nkaaga munaana ataano mu bbiri enamba eyo ejja kutuusa direct Uganda lifestyle olwo nno enteekateeka eriwo ey'okuba nti bajja kukimako yakoti bakutwale yonna gy'ogenda nteekateeka eyo kuba ku namba eyo babuulire lw'okomawo saawa ebirala mujja kubanga tempo zimukwataganira ku kisaawe nga bakunonye kakati ebya Joel Senyonyi bibi byeyongera kukaawa baagala kumujja mu palamenti abasajja bakaayi omukulu eyagenda maaso n'okubanga amuwabira Shukula Mokeshi alemeddeko batandise n'okubanga bateekamu obulipo obw'enjawulo baagala okubanga bamujjisaayo newankuwadde omulamuzi naye alayika ng'akyawanvuya ensonga zino n'okuzikugana okuzongerayo paka obaolyabwe zinatuuka ku kinyusi n'amazima ag'enkomeredde netumanya oba Joel Senyonyi ajibwa mu palamenti oba asigalayo Joel Senyonyi ye mwogezi wa National Unity Platform era omubaka wa Nakawa West mu kaseera kano akubanga munne yalondebwa era n'alayira kakati bano abamunyenyanyenya baagala musuuza mugaati ogumujja mu kamwa olwo nno bagumuteeka ebbali Shukula Mukeshi ono jjukira nti yakwata ekifo kya mukaaga mu kalulu ako we baagenda maaso n'okubanga bavuganya yakwata ekifo kya mukaaga wabula ye yavaayo n'agamba siri mu mativu n'okuwangulwa kwa Joel Senyonyi era bwatyo yavaayo n'agenda mu mbuga z'amateeka n'akola okugamba n'asaba kkooti kosa n'akakiiko k'ebyokulonda basazeemu okulondebwa kwa Joel Senyonyi era nti obululu bwe kosa ne polling station ez'enjawulo baagenda maaso n'okubanga babuzaabuza results ekyo kyeyasooka okubanga aloopa mu ntandikwa n'agamba nti ebyava mu kulonda byatamatira nabyo n'agamba nti obululu bwe bwabuzaabuzibwa results ze nezikyusibwakyusibwa ku polling stations mwenda gwe musango gwe yateeka mu kkooti we wayita akabanga katono ng'omukulu ono ayita mu bannamateeka be aba Semwanga Mwaza and Co-Advocates bavaayo ne bagamba nti twagala kukyusa mu mpaaba era mu kuvaayo kukyusa mu mpaaba bava ne bagamba nti nedda kakati kkooti biri biveeko ebyo biwero kakati ate tuleese kipya Senyonyi teyasoma obw'empapula zewaayo ez'obuyigirize tezituukagana n'ebyo Electoral Commission byeyeetaaga oba n'ebyo amateeka ga Uganda ge balambika okulaba ng'omuntu yeesimbawo nti yakozesa amannya malala ku mpapula ate n'akozesa amannya malala mu kwesimbawo kakati wano gagambira nti kakati takwalifying akuba nti yeesimbawo olw'okukyusa amannya ng'ate tegali gazetted kakati kino omulamuzi yasooka okusaba okwasooka n'akugoba n'agamba ebyo temuli kubanga obudde kubanga ne bajja Senyonyi byennyini baava ne bagamba nti no omukulu ono byaloopa obudde bwaggwako bino ebyokukyusa mu mpaaba obudde bwe bwaggwako obw'okuloopa kitegeeza takyalina chansi yonna ekyusa mu mpaaba era byakola kati kkooti erina bigo obugobi okusaba okwasooka kkooti neku wabula yazizzaayo okusaba okw'okubiri era nga kuno kkooti yagambye ejja kuwulira nga 3 omwezi guno nga gugwako wejja okuddamu okubanga ekuwulira era okusinziira ku mulamuzi Isaac Muwata bwatyo yagenze maaso n'okubanga alagira n'agamba nti kkooti ejja kubeddamu okuwulira okusaba kuno ngenda kusaba omwezi 3 olwo nno bamanye oba baserewo ki ekigenda okubanga kiddako kubanga munaye bya kkooti bya process aye munaye bagenda kugobera process protocol na bikino ebiwandiiko basobole okubanga baawulira oba okusaba kuno kunaddibwa okunakkirizibwa oba nedda mujjukira waliwo okusaba okwaddirira okwasooka naddala mu kaluko kwa pulezidenti okusaba okwo mukujjukira kwaleeta enkalu kwaleeta enkalu nga basaba bakyuse mu mpaaba ng'abala bagamba ekyo tekikkirizibwa obudde bwaggwako mujjukira ebyaliwo abantu ne bava mu musango ne bakujja mu kkooti
njogeza kuba people power oba national platform omusango wakuja mu court naga afere tujja kulindira kutali bwenkanya kakati simanyi kigenda kudakeri mokeshi simanyi kigenda kudakeri Senyonyi Joel nabalabo nabali mega banji nyo jukira wachari misango tuchaino Muhammad Segiri nyari ne omusango kitandagu ya mulopa nabalala tuchaino gwansereko wa Kampala Central nsereko ko certain person Fred Nyanzi muganda wubwe nabo bachatunka nabalala nabalala nepo usubuga neba chamuzuzumbya bachamunyenya nyenya nemiraje jili ajigena maso tujja kwa tukumpola mpole bifa side you can't court yagulao leta niko kubange ulire misango jino kakati munaye tugena maso nokwanga tuli agumu kugumu paka atoe jina asalibwao neje jina asiga tunakumanya jina tunakumanya sajina gwera we 10 lebigana lifestyle.